ngira tegeze gwanga omuchala Catherine Kusasira simu lwadde wabula etteeke lyayise mu lyetteeke Jose Chameleon wa Joseph Mayanja lyayitamu oli kusabula TV ono mwanyinaffe Catherine Kusasira nadde mwesonyiye naye kasita yasengise ba blogger okummanyira n'engamba kanzi gye mmala omuyisaamu eggaali ekisookera ddala ngira tegeze gwanga omuchala Catherine Kusasira simu lwadde wabula etteeke lyayise mu lyetteeke Jose Chameleon wa Joseph Mayanja lyayitamu nti yafuluma ebweru w'eggwanga n'atuuka n'agamba nti mulwadde ng'ayagala ssente mu NRM kati n'ono lyetteeke lyayiseemu yafuluma eggwanga n'agamba nti mulwadde ng'amaze otuuka eri bamufunire ssente zigenda omubeezaawo eri ng'entandikwa eryadda etteeke yatukide mu gwanga ya Canada olwalere sawa zino kuba mu America doza bukyali bwa kumacha agenda kuve Canada rwa kusatu agende mu America alabe musajja we bwava mu America ade Canada then kuwo kumanda de mu Canada agende asabe asylum alyoka tule bulungi e Canada katika fa nkusasira nadde nakulese naye nadde nafunye da information one onoje ba blogger bonaba ye Canada obawo sente batambuze chibozo bozo era oba blogger basingo mu bwasa sudde bada nko kutambuza ekibuuzo kyonto ina masavu ku mulimba no wadduse buddusi kubanga ekisookera ddala nabaga amusebeni akukozesa nga tanda kya kwetaaza wadduse buddusi ikam kufam this esawa zino bwa toli ku nyonyi ogenda lero kusatu mu America ku mbando okumowe Canada otekea asylum claim yo na ye olokuba anti wasindise ba blogger oba manyira oba manyira abantu bechuka chuka katika tugenda kulagira ko bwerero lwa tugenda jifuna yo one wasa sudeba bloggers okuli abali ebongereza abali kanda abali Kampala bafitani ko kufumba ekibozi nti olimu lwadde bagenda kulongosa amasavu anyone omuntu ina sologera mu ddwala omuteeka ku kadula omwana ekitala lyebaka nenga tuli mu lwadde ekyo tuyita fojale era osobola okukikola bafumye ebifaananyi nga tuli mu lwadde wagenze ku seeking asylum bweyagala kudduka nenjala kutegeeza ekigambo kimu obutambi buno tugenda buta era tugenda buweereza e Canada one omwezi nga gumwebega waline Lieutenant Kano Kahanga Muhanga ku Air Force Entebbe ngoyamba de full combat ya Air Force bino byona tugenda bita attachment kasta migration zitegera nti oli government official mugwanga toina wosobola kuyita bino byona tubirina ejibaita NRM to bring mine out. This is mine. This is mine. This is mine. Tukademo kano. Bino bina tugenda bisirika. Wasindise ba blogger ba manyire nga nkoze post okutegeeza ensi ndi wadduse buddusi. Nosa sura sima eno lita kabo bongereza nawa la batandi ko kubooza kiboozi boozi bonto namba sabu ku mutima katugenda kwa batogenda nate ojja kudde Kampala simo tuwaga NRM nashima muli de mulembe ko mukulijja muli tukubira kubira muli tugamba amena Yesu to bring mine out. This is mine no problem. Fetugenda bino yero tugenda bisindika. Abaganda zao kuzigama. Atugambi abadaino kuresive nga sente aja kula kuna bana baze sente ze wezili. Bina mugenda kunda banga tugenze ne walala. Dikino kibuga bo buyambi. Sente muzijja wanga nyingi. Sente mugenda zijja we. Muzijja wa sente. Muzijja tegezo ucha chikola. Muzijja wa. Sente zino jenzija omukulembeze w'eggwanga namutuukiridde nga njagala nze omukyala yadda nkwazenda ku omukyala n'abantu balala bangi tata wakirumira bangi betugenda ogendamu no problem mumala okwonoona eggwanga lyaffe mwene mudduka enda kuwona katono nnyo you.
temujja kudibaga gwanga ate modduke. Weke njini, okumanya bantumu muli basisiri nyo. Taina chiba kwa Gaza. Kati wagendo kuchime basa, wa Museveni, jine jadanika kukua ataku kabina. Ngabuza, chino chitufu owa vako. Mweno video. Tiba ina chiba kwe, kupa wakula wangei chidomora. Kankati demokano. Jine tia kwa ataku kabina konga ayara kumanya. Chino, uwesige chidomora, uwesige kundi fako. Uwe, jine tinajia. Tema nchi makuagaza. Chiche chako bisha presidenti. Video zona nensi, video tu gani nensi kaka migration, neno kufu combat juu alimo ya air force kuzi sini kaka migration, oja kuda, oja kubera kada na pose na togera la phone hapa pula. Sebo, oba nyabo, oyagalo kuunya kwa obro unji. Fe, aba William Walker Fragrances. Tuwa sala uo, okuunye sabuli omu obro unji. Tulina omuo uo, mubuli flavor. Jewa ndieta aze, okugezanga. Apple Love, Barra Vanilla, Olympia Legend, Midnight Love, 1 million Lucky, no ulala unji. Tusangi waku MM Plaza, Loom Street, eduka number F15, ku first floor. O, sobra nutukuwira ku namba za feze simu. Noti, musamvu tano mukaga, abiri mukaga, abiri mutano, nsamvu mubiri, oba. Noti, musamvu mukaga tano, abiri muemu, chinana muemu, musamvu mukaga. Fe aba William Walker. We make it simple. Oh, ikusabula TV.